teyalemeddeko yiri togiganye alina byayisa kuva eno ayisa buli katakisi konoyitako yaganye kwata and the best female drivers in Uganda. And it will. I will make you be
Because what we are going to carry is going to save people's life. So we have to first work around ourselves to be safe with these trucks. Okay? So that we can carry the medicine in a safe manner across the country. Otherwise, we cannot afford to have truck drivers who are unsafe carrying medicine to save people's life. It doesn't work like that. We should be the best ambassadors. Okay? Yeah. With this speed, we can reach any part of the country, even Arua or where. So it doesn't mean that when you're going to Arua, you have to be very fast. No. This speed, we shall reach comfortably. Kabale, comfortably. Persy. Omukyala Muganda era neddira maama. Omulimu guno nakutandika si bbanga ddene ndowooza myaka giwera 10 right now. Nvuga emmotoka ennene ez'enjawulo, Persy, Tulera. So naye nga ekinjagaza omulimu guno nti obeera unique ate n'ekirala oba okola ekintu ekyenjawulo abantu kye batatera kulaba. Ate n'ekirala ekyanjagaza omulimu guno nti nalina ekirooto okuva natandika okuvuga emmotoka, nalina ekirooto nti nina okuvuga emmotoka ennene. Ate nze mu kuba tayagala kunyoomebwa, saagala nnyo kunyooma. So kyeyo ensonga lwaki ndi mu leve eno oba eddaala lino okuba nti nsobola okuvuga emmotoka ennene. Emmotoka nnungi era nze njagala nnyo era nyumira nnyo nga omukyala amavuga emmotoka oba si kyo. N'ekintu ekirala ekyenjawulo mulimu abazimba, mulimu abakanika, mulimu abavula weldingi, olwo n'omukyala gwe nalaba ayoza amategula. So njagala nnyo okulaba abakyala abali mu mbeera oba abakola emirimu egy'enjawulo. Naye nga kyonna mu byonna ffe twazaalibwa mu famire nti tuli bantu bakozi okuviira ddala ku bazadde baffe. Mama wange mukyala Nalukwago Proscovia, senga w'abaana. So omukyala oyo mukyala mukozi nnyo. Nina n'omukyala omulala gwe nneenyumiza gwe bayita Omubenjana Nsugga Elizabeth, naye yali mukyala mukozi. Ne senga wange ate gwe nasikira naye yali mukyala mukozi ng'avuga tulaka ezireeta amatooke okuva mu byalo ne zigaleeta mu butale. So nekimpaliriza okulaba nti at least nange nkola ekyenjawulo. Ate Katonda nannyamba ne kiba nga kiri mu musaayi nga kijja kitambula ne kingoberera. Era ebirungi byenfunye mu mulimu guno okusooka nkoze erinnya. Bangi bammanyi yadde nga sibamanyi oli akuyita erinnya ow'erinnya oba yandabawa oba ki. Kale yes nasambako ku mupiira emabega naye mmanyi nti ate nakino nakyo kinnyongeddeko. N'ebirala ebyenjawulo, mayumba, biki, n'abaana bange baweere. Nze however nti abamu mbalaba ku makubo emmotoka bange efudde olw'omupiira. Mpozzi waliwo obuzibu bumu bwe nafunako mu Queen Elizabeth, emmotoka yagira yakwama. Naye olw'omutima gwe nnina nti nasigala nga ndi mugumu nga mmanyi ekyo kijja kuggwa bya bulijjo. Naye nenkuba amasimu nenfuna obuyambi ne banzijjawo naye nga sinafuna nnyo buzibu mu mulimu guno era ngwenyumirizaamu nnyo. Ekirungi nti ffe tuyina levels nti owummulamu osobola okwetayiminga gwe ng'omuntu noga ngenda vugi wano bwe mba ngenda kati kaŋŋambe ngenda Arua vugirawo waliwo distance kinti bweti ne bweti nomanya nti buli luvannyuma lwa ssaawa 2 ijja kuba kumala eddakiika bwezi oba buli luvannyuma lwa ssaawa oba ssaawa 4 ebintu bwe bityo. So tetusinze nga nze sisumagira lwa nsonga mbaako n'ebimbuzaabuza musiki oluusi neweegayako bupike n'okupaakinga n'obuwulira nga tuzze ng'opaakinga ng'owummulamu si musango. Ekikulu kyakubeera safe. Safety first kyekintu kyesinga okulembeza.
naye nga abamu osanga yasoma gibambi n'awaba n'ava ku kkubo naye nga nze nkubiriza abantu nti mweweeyo kubanga temuwummula ate ekituyamba nti ffe tetuvuga kiro tulina essaawa zetukomako okuvuga emmotoka. Kyenkubiza abakyala, mulimu abakyala abamu ng'atya naye nga all in all ekintu kyonna kyokola kiva ku mutima naye oba otaddewo omulembe gwa nnyaanya okijje ku mutima nti kankole kikamuteekeo. So ekintu gy'okoma okukyagala gy'okoma okukikola oba n'okukigoberera paka lw'otuuka ekiseera n'okikola. Naye nga nze nkubiriza abakyala abali eno ddala ku lunaku luno mukole ebintu by'owulira nti kiviira ddala ku mutima kubanga kiba kikunyumira okikola n'omutima gwo gwonna ate mukole n'ebintu ebyenjawulo. Abaami bano tubagobe ku kkubo ffe tutwale oba tutambuze kubanga mu Uganda oba mu nsi yonna bwe mutabeera transport ensi tekulaakulana kubanga era bizinesi yonna ebintu biva awantu ne bidda awantu kitegeeza nti waba weetaagawo transportation mu ngeri yonna. Siri mufumbo as per now naye nga kyemmanyi nti mu bufumbo bwonna oba mu relationship yonna kiba kyetaagamu enkwatagana oba enkolagana n'omuntu gw'oli naye mutuula wansi ne mwogera nti nina omulimu bwe buti ne bwe buti ne mukkiriziganya oba ne bwoba ogenda omugamba nti amunaye ngenda wano bwe bwati nyinza okumala ennaku bwe ziti ne bwe ziba teziweze ne bwe ziba zisuseemu. Ekikulu kya byonna mu relationship oba mu nkolagana yonna ne communication ne bwe gubeera mulimu okuba essimu n'obagamba naye nina embeera bweti ne bweti ne bamanya kiki ekigenda mu maaso. So mu maka gonna oba mu bufumbo bwonna oba mu relationship yonna ne oba nga toli mufumbo naye nga mulina enkolagana eri wakati wammwe muba mulina okuwuliziganya nti ndi wano nja kumalayo eddakiika bwenti ngenda wano nja kumalayo ekiseera bwekiti. So n'olwekyo bwe muba nga mukwatagana mu mbeera eyo kiba kitambula bulungi. Buli mulimu gwe mbadde nfuna sifunangako mbeera yonna ya sexual harassment, sifunangako omuntu yenna yali agambye nti oba kino ndyoke nkuwa omulimu. Ekyo nkyebaliza Katonda oba bukambwe oba bandaba nti mukambwe oba bantya buti simanyi naye kyonna mu byonna sisuubira nti ogwo guba mulimu. Ekyo kiba kirala kubanga era ne bwe yandibadde nze sanditudde ku mulimu kubanga bwe tuba nga tulina enkolagana ne mukama wange mba sijja kukola kuba atya okuntuma okukola ekintu kyonna naye nga nsaba nti embeera eyo bambi tugirekera awo nti wabazza okusaba omulimu bumuwe bw'aba nga akwalifayi nga aba takwalifayi nga muwulira amazima nti tojja kusobola then badde ku kirala naye nga sikyalasenga mbadde sikinamba. Ndi muvuzi wa bbaasi, ndi muvuzi wa mmotoka nnene era gwe mulimu gwenkola ngukoledde ebbanga lya myaka 10 wakati w'emyaka 18 naye nga natandikira mu bbaasi nenzija mu Tulera. Tulera zimazeemu kati mu mwaka gwa 5. Mu mulimu guno ziri ndooza lunaku nga bbiri olwasooka na abantu abafiira oba abazungu be battira mu Queen Elizabeth lwe lunaku lwe nali mu Queen Elizabeth nga ngenda nva mu disitulikiti bagiyita Kihihi nti nali nvayo noze we babattira nali naakayitawo era neebaza Katonda nti obulabe nabuyitamu era nabuwona naye mba actually nali nakavugako distance ntono kilometers ndowooza nga 40 ngenda okuwulira ngenda okulaba ng'oyimiriramu n'okebera ku ssimu ani yakubye message biki ngenda okulaba incident ye wano si we naakayita naye neebaza Katonda ku lwekyo. Omulundi ogwokubiri waliwo abankubira nga bampa omulimu era gwali gwa bbaasi wagamba jangu tugenda kuwa omulimu tukuwa $3,000,000 biki naye nze ng'omuntu I value myself. Omuntu yenna gy'oli ku mulimu gy'oli making sure nti weevaluinga kubanga abantu abasinga balowooza nti badriver tukwate naye nze nina degree mu industrial art naye nalondawo okulaba nti nvuga emmotoka kubanga kyekyali ekirooto kyange n'okwagala kwange kye bayita passion naye njagala mwevaluinge nti si buli yes twetaaga ssente naye ate ssente tezimala byonna. Tobalaba basudiru bakyakola baani bonna bonna naye wevaluinge gwengongo omuntu bwokwata CV n'ogiwaayo awantu ne balaba nti oba mulima wakolayo omwezi bwe guti emyezi 2
wano wakolayo emyezi 5 wali eyo CV teba na vali era omuntu agitunira agamba ono tajja kuterera ku muntu tabasaba kuwa muntu naye tunuulira nnyo kya ssente tunuulira vali gy'olina gwe ng'omuntu tunuulira working environment kubanga mulimu abantu abamu ng'ogenda mu kampani naye nga ssente ozifuna yes naye ng'obonaabona nnyo naye ng'ate mu kubonaabona okwo mulimu ebintu challenges nyingi so no Recheal mwevaliwinge ogwo omulimu nali wagufuna yes because I was qualified naye saagukkiriza lwa nsonga nti we nali naakagendawo sinawezaawo bbanga ate nga mpulira nti wali comfortable gyendi so nensalawo okubanga nsiga si lwakuba nti nali oba nfuna nnyo ssente nnyingi nnyo nedda naye nayagala okwevaliwinga nze ng'omuntu n'okutunuulira ekiri mu maaso. Linda, go. Ladies and gentlemen, our next award goes to for Professional Driver of the Year, Women's category. Put your hands together as we welcome Recheal Lwanga. She's the best female driver of the year, awarded by the road transport sector holders. Real votes, real winners. Of course, we are in partnership with Ministry of Works, PFCU, and of course, Uganda Breweries Limited.